Enga mwami Sejirinya Muhammad bwe buliwe nagenda nga mukomera nga ga Mr. President tukuwe ekitiibwa tetwagala okutobera abakulembeze botuwadde naye omumyuka uyo atusiba. In the task given to Mr. Kyagulanyi, I am responsible for all the problems in this universe, including his reasoning capacity. Wewa wabaddewo bino ebigambo naye mbadde sikujjanga mu bwesige kutuuka leero. Ovunaanyizibwa ovaayo nnyonnyole ku bigambo President by'ayogedde. Ate mu bwesimbu ebijuliddwa Honorable Sewanyana. President wamulaajaniranga nga tumugamba nti President ebintu bino byali Masaka. Masaka waliyo abakulembeze b'NUP. Naye lwaki ddala bajja ne bakwata ffe ab'e Mukyuga Kampala. Ekyokubiri nga n'entambula y'enneeyisa y'abakulembeze baffe abamu naddala mu kitundu ekyo teyali nnungi ng'ogyetegereza obulungi nga bw'obigatta n'ogamba nti mukulu walabika waliwo akatagatta bulungi. Waliyo Honorable Mpuuga, ne wabeerayo Honorable Bwanika, waliyo Honorable Nakabuye, waliyo Honorable Kayemba Solo, waliyo ababaka abalala bangi naye ng'okusinga yali atukulembera mu Parliament ebiseera ebyo yali Honorable Mathias Mpuuga. So to Segirinya's family, Mr. Kyagulanyi knew that myself and others are responsible for his imprisonment. But for a man who is transparent, who is open, never had the courage to speak out when Segirinya was alive. And now he's coming up to yawn in front of cameras so that he can extend his political sell-by date. Owekitiibwa Mathias Mpuuga alabudde Bobi Wine era essaawa yonna amutwala mu mbuga z'amateeka. I would like to sympathize with my brother, the Honorable Sewanyana. We witnessed what he went through yesterday. I assumed if Mr. Kyagulanyi had a gun, he would have shot Mr. Sewanyana, Honorable Sewanyana. Without an iota of power, if he can behave in that manner, assuming he has some power anywhere. And what you saw yesterday is exactly what MPs told me they went through when he was forcing them to sign documents. On gunpoint almost. So forcing the Honorable Sewanyana to say things he doesn't, to insist on certain things, so that he can also extend his political shell life. Very pitiable. Honorable Sewanyana, we understand your predicament. We are not angry with you. We can understand. You're also fighting for your political life. But probably what you need to understand is that there's life after Parliament. Do not reduce yourself to a beggar. Don't reduce yourself to somebody without a brain. But I'm here to extend my sympathies to you as well for what you went through. Humiliation. Kalebule afuse Kalebule mu politics naddala mu kibiina ekya National Unity Platform. Mu video eno ngenda kulaga okusikangana omuguwa okuli mu kibiina ekya National Unity Platform oba ne opposition yonna okutwaliza awamu nga twetegekera akalulu aka 2026. Ekibiina ekya NRM kibadde mu byalo nga kigezaako okulonda bassentebe ab'ebyalo era nga wenjogerera okulonda okumu kubaddeko emivuyo ate ewalala kwatambudde bulungi. Nkwaniriza nnyo ku Essential Media Uganda, amanya yenze Mr. Essential Wakatela yenze amata agatafa. Kindly subscribe, like and share on this platform. Don't forget to turn on the notification bell atera osobola okuba nga olaba videos zaffe empya zetubeera tutaddeyo buli lunaku wetu uploadinga. Kale nga sinagenda maaso video eno ekrusibwako aba CKK Safety Shop. Bano nno basangibwa ku BBC building okuliraana Shauri yako Nabugabo ku shop G212. Bano nno badiringa mu bintu bingi okugeza nga reflector jackets. Naddala mmwe abazimba ebizimbe nga bakozi bo beetaaga gunboots, reflector jackets. Abo bonna babirina mu bungi era osobola obatuukirira. Abalina raincoats, press jackets, spray paint ne overalls. Saako ne extensions ez'amasannyalaze okuva mu meters 5 ne meters 25 kwegamba byonna ebyeyambisibwa mu kugezaako kulaba nga ofuna safety mu mirimu gy'okola kangeze nga abalimi, abazimbi, saako n'abakola emirimu egy'enjawulo. Osobola obatuukirira n'ofuna ebintu ebyo. Osobola obasanga ku 0752 78 15 56. Bano beba CCK Safety Shop. Basangibwa ku BBC building next to Shauri yako Nabugabo. Edduuka liri
212 oba 212 era nga bano ojja basanga ogende obeebuuzeeko ku byonna ebikwatagana n'okulaba nti nno mukola obeera n'ebyo ebikuyamba okukola nga gloves naddala nga bamakanika, gloves eri abo abazimbi, gloves eri abo ba engineers, raincoats nga tulina raincoat sobola obatuukirira ate ku miwendo emirungi ddala balina press jackets mwe abaagala okukola press jackets kangeze nga abamawulire bazirina, balina spray paints, balina overall, balina extension reels ne gear protectors zonna zeweetaaga bayitibwa aba CKK Safety Shop era nga basangibwa ku BBC Building next to Shauli yako batuukirire osobola okubanga ate ofuna byonna ebyetaagisibwa okulaba nti nokola emirimu gyo ng'oli bulungi kubanga safety first. Yes, beebo aba CKK Safety Shop. Ntandise wentu kiki ennyo ekisobola okutuusa okukwatagana n'abasajja bano ne mukola fayire y'ekikwangala okusibisa abasajja banno. Ogwo omusango we guba gwali musango gwa assault nti bano bakale bano basindiikiriza bano naye nga nabo mubalaba abaana abo ekibatta abankanya batyo kukuuma Bobi Wine oyo kubanga singa tebamuteekako mbeera bwetyo naye mu kumutulugunya kyatugambye nti Muhoozi bwe yajja ku lunaku olwokusatu n'amubikkulako n'amulaba ne bagasimbagana n'amubuuza amagara kati Edi Mutwe n'agamba tebanabagampa. Awo batandikira ebirala Edi ndowooza n'abibannyonnyola. Ku lunaku olwokubiri omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform yavuddeyo n'ategeeza bannamawulire nga we bafunye okweraliikirira eri kiwamba bantu era n'agamba nti nno kino ekiwamba bantu tebakiteeka ku tribalism oba tribal sentiments ezibadde zijja zeeyoleka mu mawulire era ng'agamba bannayuganda balina kukwatira wamu okulaba nga bonna balwanyisa ekiwamba bantu. Kino nno kiddiridde ekya omukuumi we ayitibwa Edi Mutwe okuwambibwa sabbiiti namba eyiseeko era omuduumizi w'amagye ow'oku ntikko ono nno nga ye General Muhoozi Kainerugaba yavaayo n'atweetinga n'agamba nti nno omusajja ono yamulina era ng'amukumira mu basement ye era ng'ali musomesa Runyankole. Twamulabyeko ku lunaku olw'Emmande ng'ono nno aleeteddwa mu kkooti mu kibuga eky'e Masaka era ng'ono yagenze okuleetebwa nga ali mu mbeera mbi nga tasobola na kutambula nga bawanidde mbuwanirizi naye tebategedde kigambibwa nti n'ababyokwerinda bamulese ne bamusuula ku kkooti. Ono nno n'asomerwa emisango gy'abadde ebiri okugezaako kuba abantu saako n'okutiisatiisa abantu era ono n'asindikibwa kwa limanda mu kibuga eky'e Masaka paka I think ennaku z'omwezi zijja kuba 25 omwezi guno ogwa May wanaakomawo mu mbuga z'amateeka ate atandika okwerennemba n'emisango gino. Kigambibwa era mu lukuŋŋaana olw'amawulire Bobi Wine yatuuzizza ku kitebe kya National Unity Platform Kavule Makerere yavuddeyo n'ayita omu ku baali baasibibwa ono nno nga ye Honorable Sewanyana Alan ng'ono yakiikirira ekitundu ekya Makindye West n'avaayo n'alumiriza ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga ng'ono nno yaliko leader of opposition mu parliament ate era nga ye MP owa Nnyendo Mukungwe. Kale nno n'avaayo n'ategeeza n'agamba mu bigambo bye Alan Sewanyana we yayitiddwa Bobi Wine okulaba nga ajja atangaaza ku biiko ebyo ebyaliwo e Masaka era ni lwaki baamusiba kuba nti nno Bobi Wine baamukuba akaama nga bagamba nti nno omukulu Mathias Mpuuga saako n'abamu ku bakulembeze mu kibuga eky'e Masaka oba mu bitundu eby'e Masaka be baasibisa abantu bano nga babawaayiriza okuba nti nno be baali mu kitemula abantu ekyali e Masaka. We twogerera wano ng'omu ku be baali baasiba ne Alan Sewanyana ng'ono omugenzi Seggirinya mbu yavaayo n'ategeeza Bobi Wine n'amugamba nti nno president waffe wadde tetwagala kulabisa bakulembeze bo naye leader oba omumyukawo ow'omu Buganda yatusibisa. Kale naawe we twatandikidde era Alan Sewanyana mu kuyitwayo yavuddeyo nga n'okukankana akankana
ne bamubuuza ki ekyali e Masaka mu kooti oba ne ki kye baayogera nga bali mu kkomera. Wano no yayogedde ebigambo bino bye ssaagala ate nnyongereko. Nga mwami Ssegirinya Muhammad buli we nagenda nga mu kkomera nga ga Mr. President tukuwa ekitiibwa tetwagala okutobera abakulembeze botuwadde naye omumyuka we yatusiba. Byenjogera Honorable Ssewanyana bya bulimba oba bituufu? Bw'oba osobola semberako wano. Just confirming byenjogera bya bulimba oba bituufu. Nsabo kankwe eddakiika emu osubstantiating ebigambo byange bino kwani yali abasiba. Sebo neyanza neyanzege. President twamulajaniranga nga tumugamba nti President ebintu bino byali Masaka. E Masaka wali abakulembeze b'NUP. Naye lwaki ddala bajja ne bakwata ffe ab'omu kibuga Kampala. Ekyokubiri nga n'entambula y'enneeyisa y'abakulembeze baffe abamu naddala mu kitundu ekyo teyali nnungi ng'ogyetegereza obulungi nga bw'obigatta olugatta n'ogamba nti mukulu walabika waliwo akatagatta bulungi. Waliwo ekitatambula bulungi kirabika abakulembeze naddala abaka bava e Masaka babimanyi ku bintu bino okutusinga. Waliyo Honorable Mpuuga ne wabeerayo Honorable Bwanika, waliyo Honorable Nakabuye, waliyo Honorable Kayemba Solo, waliyo ababaka abalala bangi naye ng'okusinga yali atukulembera mu Parliament. Omukulembeze ono Alan Ssewanyana ng'amaze okwogera ebigambo bino olunaku olwokusatu, omukulembeze ono Mathias Mpuuga avuddeyo n'ayita bannamawulire mu Parliament n'abategeeza era n'agamba ategeezezza eggwanga bw'ati agenda kutwala Bobi Wine ne Alan Ssewanyana mu mbuga z'amateeka bongere okubuulira eggwanga ku ebyo ebijambiya ebyali e Masaka anti basazeewo mmulumiriza kubanga agamba asirise ekimala era nga wadde Bobi Wine obudde obumala n'ekirabikanga ono amufudde kyakuzannyirako era nga kyekiseera tulabe nga atwala ensonga zino mu mbuga z'amateeka kooti ye n'alamula. And he made reference to the fact that he is aware, he was informed that myself and the colleagues from Masaka were part. Of course, when I heard it, my mind skipped a bit. But I had a quick recollection of myself. And to the nation, I have this to say. First of all, I would like to extend my sympathies to the following categories of people. The families that lost their dear ones during that fracas. Families lost dear ones, children lost parents, mothers lost children, wives lost husbands. Leaders in the country stand with you to demand for justice for the killings that were visited to your dear ones. Then emerges a joker to make it his meal. I want to extend my sympathies to you that it was never our intention that these killings become a joke and that some joking politician with no idea of your suffering is making a meal out of your suffering. For him to make political capital and leave another day to have a meal with his family out of the suffering of your families. Please accept my sympathies from the bottom of my heart and from my colleagues here and away. Dr. Abel should have been with us here, but he had an emergency. He also extends his sympathies to these families. Secondly, I would like to extend in a special way sympathies to the family of our departed comrade, Honorable Ssegirinya. Ssegirinya we just buried a few months ago. For what he went through in a prison, suffering in hospital, where some people, again the same people led by Mr. Kyagulanyi, saw him and his suffering as an opportunity to make political capital. Some visited him in hospital to make some money out of his sickness. Some took pictures while he's suffering on his bed in hospital to extend their political life.
in hospital. That's how callous these fellows are. So the family of Honorable Segirinya, please accept our sympathies. For your son suffered humiliation at the hands of the same people. The world recollects so well, the nation recollects so well that when he left prison, the same noisemakers questioned how he left prison. I knew and I know they wanted him dead so that they can occupy his seat. I'm very sure they're happy now that he's dead. That's why even at his send-off, they buried him in humiliation. Honorable Segirinya, wherever you are, may the Lord rest you in eternity. Aware that your tormentors have never rested. Those same people that questioned why you left prison, they even accused me of negotiating for your release. The same people questioned your death and questioned your release at the same time. And then you wonder whether they use the same heads to say the same things. So Segirinya's family, please understand where we are. And please accept our apology and our sympathies for what you are going through. Because for the last 4 years, somebody new who had taken your son to prison, who had imprisoned your son but never said it, and only waited for him to die. Bobi Wine ne Honorable Mathias Mpuuga bazze bagugubana kati mwaka mulamba n'okusoba. Era twamulabako mu 2024 mu January we batandika omuyisaamu kyetwandiise eggaali mu lulimi olw'ennaku zino ng'erwogera. Nga bamugamba bamulanga okulya $5,000,000 okuva mu Parliament nga bo bagamba nti no bwali buli bwanguzi. Mathias Mpuuga agamba kino nno kigenderero ekyali kiyitiddwamu okulaba nga batattana erinnya lye kubanga ssente zino yazifuna mu mateeka era nga Parliament yali mu akasiimo nga ye leader of opposition. Kale nno ng'okuva olwo abantu ab'ekibiina ekya National Unity Platform beesalamu ebiwayi bibiri, abamu nga bawagira Mathias Mpuuga, abalala nga bawagira Honorable Robert Kyagulanyi, nga bagamba nti nno kituufu ono yalya enguzi era ng'asaana zeeyo ssente zino. Gye buvuddeko awo nga tujaguza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ag'emyaka 7. Bobi Wine yavaayo n'alabika mu katambi ko Ekereziya Lubaga ng'atudde n'omukulembeze ono ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga. Era Katikkiro mu bigambo bye yagamba, singa enkolagano eno erabikiddwako ng'abantu bano batudde, singa kituufu batula ku mmeeza ne balaba nga bagonjoola ensonga ezibalwanya kubanga bonna baana bannambi. Badde ndudde okulaba mukoddomi wange Honorable Kyagulanyi Ssentamu ng'atudde ne kojjange. Mukoddomi wange Kyagulanyi Ssentamu mwannyina y'oli gwe yampa, ate Mathias Mpuuga kojjange batudde wamu bedda banyumya. Era emboozi eyo yeeyongera obutasirika. Bobi Wine we yavaayo n'abuuzibwa yagamba ti nno bo Mathias Mpuuga tebamulinaako buzibu era nga they moved on, just waliwo bye batakkiriziganya nabyo era nga yagaana okuddayo okwetonda. Mwena ze mwalaba ate natasikiriza eyo ensonga lwaki twamumuza ku mirimu era ne tweyongerayo era esula twagigalawo dda ne tweyongerayo naye tetulina mpala nayo naye just netukola naye kubanga yava yetumaliriza. Mathias Mpuuga yatondawo ekisinde kye ekya Democratic Alliance ng'agamba kino kyakugatta ebibiina byonna okulwanirira enfuga ey'amateeka
saako n'okulaba nga bakola electoral reforms oba nga bakyusa ssemateeka afuga ebyokulonda. Kale nno olunaku olwokusatu wavuddeyo n'agamba ali kutwala Bobi Wine mu mbuga z'amateeka saako ne Alan Ssewanyana bongere okubuulira kooti ne bannayuganda ddala ki kye bamanyi ku kitta bantu ekyali e Masaka mu 2021. Ensonga z'ebyobufuzi kati tuli ku kye bayita politics of defiance and politics of defamation. Nga buli luuyi naddala kati aba opposition bonna beesazeemu beerwanyisa bonna bokka, songa eno ekibiina ekiri mu buyinza kyongera kulaba nga ate kizimba structure zaakyo wansi era nga batandika nakulaba nga bekenneenya enkalala z'abalonzi ng'ovudde okwo olunaku olwokubiri baavaayo ate ne balonda abakulembeze baabwe ku byalo. Bano nno bakyagenda mu maaso n'okwetereeza we tunaatuukira mu mwezi ogw'okumi. Jjukira omwaka ogujja ogwa 2026 tuteekateeka kugenda mu kalulu akawamu kutugenda okulondera abakulembeze abapya, naye ng'ate tukyalaba nti nno opposition ekyayuugayuuga. FDC yeyawulamu ebiwayi kati bibiri. DP yo oyinza obutagibala erabika nga eyagulibwa ekibiina ekya NRM. UPC eteekateeka kuleeta mukulembeze naye yeesimbewo kuba president. National Unity Platform nayo yiyo yeyawulamu kati balwanyisa abakulembeze baabwe bo bennyini beefumita biso beeyogerera bisongovu. Bwe tunaatuukira mu kalulu aka 2026 tunaaba tuli ku ki? Eyo politics of defiance nga ekibiina ekya National Unity Platform kyaleeseewo eŋŋombo eyitibwa the protest vote nga bano bagamba mwe bagenda okuyita okulabisa gavumenti eno saako n'okulaba nti baafuna omwaganya maybe n'okugijjako. Kino kinaasoboka nga tulaba nga politics ate afuuse majambiya buli omu kwegirayo majambiya mu bibiina bino ebya opposition. FDC tulina ebiwayi bibiri ekya Amuriati saako ne kino ekiyitibwa FPP, Front for something like that, ekya Dr. Kizza Besigye kati ku ssaawa eno ali mu nkomyo. Kikyolowooza? Share your view in the comment section. We tunaatuukira 2026 tunaaba ddala tukyalina opposition mu Uganda. Jjukira omukulembeze mu kalulu aka 2021 ono nno nga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni yavaayo n'ategeeza by 2026 wajja kuba tewakyaliwo opposition mu Uganda. Kyokka omukulembeze ow'ekibiina ekya National Unity Platform we baamubuuza ku BBC, omukutu guno gwa BBC yagamba ateekateeka okukomawo okwesimbawo era ng'ali ready okukyalenjinga Museveni. Ne Muhoozi Kainerugaba naye tatudde ng'era yagamba agenda kulwana nnyo okulaba nga kitaawe akomawo mu ntebe amalirize ekisanja paka 2031. Kikyolowooza eyo political landscape mu Uganda nga bwe tuyimiridde. Njagala nkusiibulire wano amannya yenze Mr. Essential Wakatela yenze amata agatafa. Teweerabira banno abasikeke safety shop bano nno nga bakutuusaako byonna ebikwatagana n'okulaba nti nno osobola okukola ng'oli mugumu era nga weeteeseteese nga balina protect gears zonna nga reflector jackets
raincoats, press jackets, spray paints, overalls. Mwe abagala ebyamasannyalaze balina extension rails zino nga ziva mu meters 50 ne 25 byonna babirina. Era nga bano osobola okubatuukirira ku BBC building okuliraana shawuli yaako Nabugabo. Edduuka lili G 212. Wobanga tosobodde kugendayo osobola okubakubirako ku 0752 788 15 53 basobola okulaba nga bakutuusaako bye weetaaga. Basuubuza ate era nga basobola okukolerako kwebyo byonna byoyagala. Naddala mmwe abazimbi, I emphasize, ndaba nnyo abantu abazimba naddala ku makalina ku bizimbe bino ebinene naye nga abakozi tebalina safety gears. Kale nno kino kiyambako okulaba nga kino kiteeka obulamu bw'abantu matigga naddala abakozi. Kale nga kiba kirungi abakozi bo n'obagulira safety gears buno obw'oku mutwe obukofiira reflectors z'amaanyi nnyo era zikola kyamaanyi nnyo. Overalls abantu ne batakola nga bali mu ngoye zaabwe za bulijjo bafunire overalls. Osobola n'obafunira gloves okulaba nti nno babeera nga beetangira ebintu byonna ebyandibafumise. Kale nno osobola okutuukira abasike safety shop esangibwa ku BBC building okuliraana shawuli yaako Nabugabo. Edduuka liri G212 obasanga ku 0752 78 15 53. Naawe ayagala okulanga naffe ojja tusobola okutuukira ku 078 31 31 207 oba mu Lunyanyimbe eyitibwa 078 31 31 207. So tuweereza WhatsApp osobola otukubira direct ate ne tusobola okuba nga tuconnectinga. Tusange ku mitimbagano gyaffe gyonna egya Facebook at Essential Media Uganda, Twitter oba X ojja tusangayo at Essential 256, TikTok Essential Media Uganda ne Instagram Essential Media Uganda. Amanya yenze Mr. Essential Katela yenze amata agatafa kulwa Katonda n'ensi yange.